yali chancellor, architecture designer wa step pyramids eza Zoja ne pyramids zonna ekibalo kuzitambulira yali Imhotep era nga high priest eri ku supreme god Ra mu Heliopolis. Omukulu oyo ayitibwa Imhotep era ebitiibwa alina bingi nnyo. Yawandiika ebitabo bya wisdom bingi, n'awandiika n'amappinga emiti gy'eddagala egigenda mu 30 plus. Era nga bafaro nga Amenhotep owokusatu mu mwaka gwa 1391 BCE avayo na addressinga ku biwandiiko bye nga awandiika agamba the Wabu priest may give offering to you Ka. The Wabu priest may stretch to you their arms with libations on the soil, as it is done for Imhotep with the remains of the water bowls. Nga bakola Imhotep oba nga bakola libation ey'okoowoola abaatusookawo, libation ey'okuyiwa wansi amazzi nga bwe twatula ebigambo ebya Shishata. Nagamba ebyo byonna tujja bisoma wano, tusaagala tupape kuba tukyali mu kwavula abamu mukyali mu kwavula, saagala abatambuza mangu muyinza okutuka amagulu. Imhotep nga bamusaba okuba n'amagezi ng'aga Imhotep. Kati lwe bagamba twagala tube bagezi nga Solomon. Era oluvannyuma lw'okufa okufa kitegeeza afudde from physical life, n'ofuula you change to immortality. Ng'ogenze mu life eri eya spiritual life, ate tosobola kufuuka musambwa nga abaaliwo mu generation yo bakyaliwo, abaakulabako n'abaazalibwa mu biseera bye waliwoko bonna balina kusooka kufuula oba kufa ne baggwawo, n'olyoka ofuuka omusambwa oba ofuuse omusange mu mbeera eyo. Kati Imhotep ye yatwalibwa nga Katonda era nga bamutwala nga son of Hapu okupima n'okuzimba awo mu Giza ne Sakara. Ye yapima ebibalo byonna ebyetaagira awo. Era mu bafaro bangi aboogera ku nsonga ze, statue ze ne ku Shemekhet ne piramidi ya Shekmehet eri unfinished etaggwa, era yali agitandise, inscriptions nga ziraga ono yali kabaka waazo era n'ebibalo ebyasigalawo bibye. Engeri gye bazimbamu kolomu ne bazikizolinga mu mataka, engeri gye bakubamu enjazi ezo ne bazitwala, kubanga enjazi ezo buzitowa kumpi taani emu, endala za taani 7 zibazimbamu pyramids, taani ziba kilo 10. Kati enjazi zazitowanga taani 7 ne bajambusa brick eyo, gomanya okusitula taani 7 oziteeka waggulu eri mu meters nga 10 waggulu. Ekibala ekyo puli ze bakozesanga n'amayinja ago gye bagajjanga. Era bw'oyita eno ndabayo ensozi nnyingi nnyo, naye wewekenenya waliwo osituka n'osanga olwazi nga baalutemako piece, nga piece eyavaako eri cut off completely straight, naye ng'eyagwa newebuuza piece endala yaggwawa. Kati atyo oyo akutulako ku njazi yaliwa Imhotep. Tetukyamumanyi kati katuleeta byuma sala mugakube mugabalule ne baluti. Kati we baagakubanga oba we baagajjangako nga bakwasaganya enjovu, elephants, nga ze zigasika, bagateeka ku miti, enjovu ne zisika ne baleeta ku mugga gwa Kiira Nile eyo. Kati jjukira amazzi gaserengeta eri mu Egypt mu Kemet. Kati ne basiba ku nkoma, emiti egy'enkoma emikalu tegisobola kukka, tegidrowninga, they don't sink. Enkoma weba ekaze, kati ne bakola bakita water balancing, agayinja gano ne bagateeka okwo ne galyoka baga flowinga paka
mu Kemeti eri wansi oyo yena alinga waka wa Kemeti wa Imhotep. Amagezi ago gonna Abagreek we bajja mu linnya lye ye ne bamuyita Asclepios oba Asclepios. Asclepios Asklepios. Abagreek tovolaba abasawo we baba balayira mu eyo gye bayita Asclepios oath naye nga balayira kulayira kwa linnya lya Imhotep kuba ye father owa science, era nga batuuka ne bagamba nti maama we ayitibwa nga Karendu Anka. Batuuka ne bamutwala nga demigod, yalinga alimu obwakatonda kubanga yali atuulako empewo yali bamutwala nga omwana wa Katonda. Maama wa Imhotep ayitibwa Karendu Anka kabonero ka bulamu, era nga bamutwala okuba nti yali muwala wa Bene Bujedeti. Bene Bujedeti oba Bujedeti tuli mu lulimi lwaffe luli olwasooka olw'Ekifirika, era nga kitegeezebwa aba mutabani wa Pata. Eyambuuzizza erinnya ettuufu Sadiki bakatonda bonna nga bw'osomye ffenna tulina amannya Katonda Ruhanga, Rubanga, Nkulunkulu, Nkosi y'Amakosi mu Bazulu, Vidun mu Bahaitians, Oludumale, Oduduwa, ago gonna. Naye tuddayo ku lulimi olwasooka Demedunecha abayitibwa Amenra Pata. Amenra Pata. Pata is P-T-A-H. Amenra Pata Kepra. K-H-E-P-R-A. Kepra. Amanya ago gonna we gabagaddayo. So Imhotep ng'atwalibwa nga son of God Pata waneeno. Era bwe tutunula mu chronology examination babayo ne batuwandiikira Asclepios ono ebiwandiiko bye papyri of gye bayita Edwin Smith papyrus, ne batakoma okwo ne bajja ne bawandiika Ebers papyrus. Ezo zonna ezikwatagana ku medicine zonna za Imhotep, the father of medicine. Abagreek balinanga okumusinza, era yaliwo emabega kati gwe bagamba waabwe Hippocrates yalina okujja asome mu Africa nga Imhotep yafa dda nga yafuula dda emyaka nga 2,000 emabega. He had to wait for 2,000 years so that alyoka ajje n'asoma ku nsoma za Imhotep ku ddwaliro erisinga obukulu era lye yayina. Is the man yasooka ozimba eddwaliro in Kemet gye bayita Pa'ank. P-E-R. Then Ankh is A-N-K-H. Mutendera. Surgical tools zonna ezikola ebyo byonna bye bakozesa operations zonna zi tweezers, zi scissors, zi scapulars, ki zonna Imhotep ezo zonna tools. Ne kati abasawo ze bakozesa zi stethoscopes ze bateeka mu matu okuwuliriza omutima oba gukuba oba olwadde oba ki. Stethoscopes zonna zijjudde ku walls mu Kemet ku Pa'ank. Era n'ateekako akakabonero ka World Health Organization kevaayo n'ekoppa gye bayita snake cross nga bo, naye nga kategeeza ewandibadde eddagala. Kati yo snake cross gye tulaba bano ne bajja ne bagibba ate Abamerika ne babeera nga bagikola nga sayini ya $. Emisoto egyandibadde 2 ne bateekamu gumu. So mu alchemy oba mu nsoma eno kyetusobola okuyita kuba bali Abafirika bakiyitanga Caduceus, C-A-D-U-C-E-U-S. Era nga Abagreek bajja ne basoma ku nsonga z'aba Hemistregmistius. Ensoma eyo eraga akabonero ak'eddagala nga ggulu waliyo ebiwawaatiro
era mu nsomesa eyo ey'okujjanjaba eddayo katonda w'eddagala ayitibwa Ningishizida. Olulimi oluwulira lulinga olwa luna lwa zaffe wano. Ningishizida, NINGISHZIDA. Mukoddayo akakabonero bajja ne bakakopa, that was alukeme, era okuva olwo ne bagifuula road akiddugavu. Mbeera bwekyo gye babatwala. Yagambye abazungu kirabika bali organized okutusinga, kyova olaba bo bajja civilization zetwalina wano ne bazitwala. Teriyo continent yali erumbiddwa nga continent nga Africa. Kuva dda nga balumba tujja kusoma civilization yeno engeri gyeyiikamu, kubanga abaddugavu twaniriza nnyo. Kyenagamba nti nsobola okujja ewammwe nga simanyi ne mbagamba nsaba kozesako kutoyi, bagamba mumuwe ebikoola wawe ebikokooma oba toilet paper, kirira wali eri. Mu Europe tekiriiyo, era tosobola nagenda mu pabu zaabwe ng'oyagala kweyamba, bagamba oguze eki, oyagala kujjuza toyi zaffe. Musobola opakinga ng'ennyonta ekulume wano ga tusabayo ku mazzi g'okunywa ne bakuwa. Kati Afirika twayanirizanga nnyo olwa humanity eyo, kumbe twaniriza emisege. We welcomed them, ne twaniriza, ne tutandika obasomesa naye nga balina bias, kubanga omubbi taba na magezi kwetuusaako ebyo by'olina. Kati aba alina bibba bubbi, gwakugjewo bw'omutegeera. Kivula bagamba omubbi kasita oyogera erinnya lye akutta. Mazima gundi nonziba, agamba mumaliriza ajja kumpaako obujulizi. Kati olaba abaali bamanyi nti basajja bano bazze babbye bino, document we bati we bazibbye, information we bati babatta. Abasigalawo ne bamigrating nga bajja eno, nja kusomesa mpola na lwaki tulina abasawo abaffere be bayita ab'ekinnansi. Ku mbeera eyo ezo zonna system tujja zisoma. Civilization engeri gye yakubibwa, engeri gye yayonoonebwa, buli kimu nga bwe kibbibwa. Nkugambye n'eyo road of Asclepius, kabonero ka Imhotep, nako World Health Organization n'etwala endagaano ezisinga obukulu mu nsi yonna. Naye eri mu offices za UN era neewanikibwa. Endagaano ya Pharaoh Ramses ne ba Hittites, Pharaoh Usama Amen Ramesu Stephenra ne bagibbayo mu Abu Simbo temple ba War Museum, ne bagibbayo eri mu UN headquarters. Bw'okwata ebyafaayo by'abaddugavu n'obijja mu museum z'abazungu temusigalamu kantu. Bw'otuukayo bakulaga bino bivudde Kemeti, bino Benin, bino babibba Buganda, bino babibbye mu mbeera eyo. So tujja kutegeeza lwaki mu maaso awo. Kyenkugambye omubbi wajja nabba, otegeera erinnya lye akutta. Obudde bwaffe bwo bulabika buweddeyo. Serekita Mingo ajja kuba akuteeka mu programu endala.